Olunaku olwaleero omuwendo gw'abantu abafiiridde mu kubumbulukuka kwa kasasiro mu bitundu by'ekiteezi gweyongera n'abalala bangi baddusibbwa mu malwaliro nga biwala ttaka. Mulindi wa Walid Lubega nga ono yamyuka publicist wa FDC ategezezza nti gavumenti yandibadde etuuse obuyambi eri abantu abakosebbwa n'okubazimbira amayumba olwono kibasobozese okubawa obubuddamu. Badde ebaga enteekateeka ey'okutuusa obuyambi mu bantu abakoseddwa, gavumenti yandibadde ezimba ennyumba oba weema ezigezaako obaolyawo okuyamba abantu baffe okubeera nti babawa obubuddamu, awamu n'okubawa emmere, awamu n'okubeera nti tufuna betwandiise ba councillors abagenda okugumya n'okubudaabuda abantu baffe abagwiriddwako enjega era abakoseddwa. Ono agamba nti gavumenti erina okulirira abo abakosebbwa enjega yegeno ssaako n'okubafunira ow'okubeera. Tulowooza gavumenti erina obusobozi obw'okubeera nti abantu abali ekiteeza abakoseddwa naddala abaliraanye enjega eno bwe yabadde okubeera nti basobola okubeera compensated, gavumenti ebaliyirire babafunire awantu w'okubeera naye nga so si kitundu ekyo kubanga kyo kyafuuse akatiyo. Ono ayongeddeko n'agamba nti gavumenti erina okugalawo kiteezi mu nnambiro kubanga ekitundu kino kifuuse akatiro. Gavumenti yandibadde eggala enteekateeka ya kiteezi eriwo olwaleero efuuse akatiro okusobola okuziyiza abantu okutibwa. Ono agamba nti KCC ne gavumenti balina okussaawo enteekateeka nnamutaayiika ey'okukyusa kasasiro okudda mu by'omugaso nga kino kijja kusobola okumalawo kasasiro mu ggwanga afuuse akatiro. Tulowooza nti gavumenti yandivuddeyo n'enteekateeka ssejjolooda. Enteekateeka eno egisse mu nkola ey'okukyusa kasasiro ono okumufuulamu eky'omugaso gye tuyita comprehensive solid West Management Plan. Ng'enteekateeka eno tulowooza nti ejja kutuyamba okusobola okumalawo kasasiro ono okumuggyamu eby'omugaso ate aleme kubeera nti afuuka eky'obulabe eri abantu baffe.